Njagala kugabana naawe ku kigambo kye tuyita obwesigwa. Mbadde ndaba nabadde mpulira abantu nga bajulira baga nti Kasirye Gwanga abadde musajja mwesigwa, tabbye ssente za gavumenti, takutte mu bintu bya gavumenti, nti abadde musajja mwesigwa. Ekyo nno abantu bakijulidde nnyo. Kale nno munnange ekigambo obwesigwa kintu kikulu. N'eggulu ligenda kujulira, ne bamalayika bagenda kujulira. Mukama yeebazibwe nnyo. Bwe bakutadde mu bifo twali tuyira mukulu akyusizamu abantu abamu abatadde ebifo ebirala, naye nga mu byonna akyusa kuteekayo bwesigwa. Nawulidde okwogera kwemuzeeyi ng'ayogera naga nti agenda ayagala kulwanyisa enguzi ennyo. So kakati okiraba nti obutaba bwesigwa butulemesa okukola emirimu, butulemesa okubeera mu kitundu ekirala, butulemesa okugenda ku ddala eddala. Naye ye Katonda ayogera ki ku bwesigwa? Mwana wa Katonda, Katonda ayogera ki ku bwesigwa? Ng'ovuddemu ebyo nnaku ezo zonna mbadde njjanjogera nga ngabana nammwe ku bwesigwa mu maka, ku bwesigwa mu mirimu, ku bwesigwa mu buvunaanyizibwa obukuweereddwa, mu bwesigwa mu ofiisi gye kuweereddwa. Obwesigwa ekintu kikulu nnyo. Nadde ndowooza ku bwesigwa nti bw'ogenda n'oyanjula omukyala ewaabwe ne bamukuwa era bakusuubira okubeera omwesigwa okukuuma omwana waabwe. Kale nno ekigambo ekyo kikulu nnyo kye tuyita obwesigwa. Naye mu lubereberye wano tulaba nti ensi yali njereere. Bayibuli egamba nti ensi yali njereere ddala nga temulimu kintu kyonna, naye ng'ensi eri awo yeetabulatabula, teriimu kintu, teriimu kagasa, teriimu kawooma, ensi njereere, ensi nga njereere. Bayibuli eyogera mu lubereberyemu olunyiriri olusooka ddala. Njagala tugabane ku kigambo kino tulabe. Njagala kuzimbira wano era nkulage amakulu agali mu bwesigwa, kubanga Katonda bwe yatulowoozaako yatubala okubeera abeesigwa mu bintu byonna, yatubala okubeera abeesigwa. Era kambabuli Katonda yatubala okubeera abeesigwa n'atukwasa ensi eno ng'abaana b'abantu. Ye yatubala okubeera abeesigwa n'amanya nti atuwadde ebintu bye tujja bikuuma tubiteeke mu budde, tubiteeke nga bwe biri. Naye olwali obutaba bwesigwa osanga omuntu ng'ayiwa ettaka mu ntobazi. Kali waweebwa okukuuma ebintu naye ate obyonoona. Okiraba kye ŋŋamba? Katonda yatubala okubeera abeesigwa. Ensi yali njereere. Katonda n'amala ogiseetinga nga bw'ayagala ogiseetinga. N'alowooza ku muntu kyayinza ogikuuma. N'alowooza ani ayinza okulabirira ebintu bino. Kubanga obwesigwa bukuweebwa olabirire. Singa tukuwa abaana baffe ng'olina essomero naye n'otandika okubakozesa, n'otandika okubasonga bikola ebibi, n'obayigiriza ebikola ebibi, oba twesigiddwa. Twesigisa amasomero abaana baffe, twesigisa abantu baganda baffe. Ennaku ezo nesigisiza omulenzi nemwesigisiza mwannyinaze, nga mutwale omukuume, mutwale mukuumagane, nemwesigisa. Okwesigisa kintu kikulu nnyo. Katonda bwe yali atutonda ensi eno yali nkalu, tewaliwo kintu kyonna, buli kintu kyonna kyali kyetakudde. Naye olubereberye mwegamba ti ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yeetabudde n'ekizikiza. Ensi yali njereere nga yeetabudde n'ekizikiza. Katonda bw'agitunuulira ensi nga njereere, terimu wadde kintu, temulimu kirimu. Naye ensi weeri naye nga temulimu kirimu. Baana ba Katonda, ensi bw'ebeera enjereere, Katonda yatonda ebintu byonna. Bayibuli yogera nti Omwoyo wa Mukama n'amamira. Katonda n'atandika okutegeka ensi, n'alaga ogitonda, n'atonda olukalu, n'ayawula olukalu. Ensi weeri naye atandika okubiteeka mu orders. Neewuunya, era nze neewuunya nti Katonda waliwo ebintu yatuwaako obuyinza byo bikyakuumye obwesigwa ne Katonda waabyo. Naye omwana w'omuntu gwe baawa obuyinza ate amazeeko ebirala emirembe. Bamuwa kukuuma, bamuwa kufuga, naye abimazeeko emirembe. Lubereberye tugambye nti ensi yali njereere nga temulimu wadde ekintu. Ampuliriza. Katonda n'atunula bw'ati ng'ensi temulimu kantu n'akamu.
kankulage wano olunyiriri luli mu lubereberye mu 26 awo Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe mu ngeri yaffe. Tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe. Katonda bw'atuuka ku mwana w'omuntu yamwesiga nnyo n'okumukola mu kifaananyi ekikye. Tuli mu ngeri ya bwakatonda, tuli mu kifaananyi eky'obwakatonda. Abandaba mikwano gyange, teweerabira amakya ga leero nti oli mu kifaananyi kya Katonda. Si nsonga wakula otya, si nsonga oli muddugavu nnyo, si nsonga oli munene olina amatungo agange, si nsonga olina ennyindo ng'eyange. Oli mu kifaananyi kya Katonda. Ye Katonda yakwesiga, ekyo kisooka bwesigwa. Katonda mu bwakatonda bwe ne mu maanyi ge ffe n'atukola mu kifaananyi kye, yatwesiga nnyo baana ba Katonda. Onosoma lubereberye eno jiva eno, Katonda yajja atonda ebintu naye bwe yatuuka ku mwana w'omuntu n'amukola, bwe yali amukola n'amwesigisa ebintu byakoze. Kitalo nnyo okubeera nga ate byebakuwa okwesigisa, ate bye bikumazeemu, bye bikututta obwesigwa, bye bikumazeemu. Obwesigwa Katonda bw'atulinamu, naffe nno bw'atyo atusuubira okubeera nga tuli beesigwa. Bayibuli egamba tikyava yatulonda n'atuteeka mu buweereza kubanga yatwesiga. Yatwesiga bwesizi. Mukazi gwandaba, musajja gwandaba, famire gwendaba, amakya ga leero, bammemba ba Miracle Bible Church mwe n'abandaba gye muli mawanga gonna. Katonda atubanja okumwesiga. Abaana b'abantu ebiseera ebisinga bagaanye okwesiga Katonda, ate era bagaanye okubeera abeesigwa. Naye guno Katonda mwene tuzzayo ku lubereberye nga Katonda akola ensi. Tuli mu kitabo eky'olubereberye, Katonda ng'atonda ensi. Baana ba Katonda abampuliriza, Katonda akulinamu ebirowoozo, akulinako ebirowoozo ebirungi, era ne pulaani ze z'akulinako si za bubi, pulaani z'akulinako za bulungi bwereere. Ngambako nti amiina gwampulirizeeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oli eyo olina abaana bo, oli eyo oli mu nnyumba yo, oli eyo buli Katonda kyakuwadde akikuwadde okirabirira n'obwesigwa, akikuwadde okikuuma n'obwesigwa, akikuwadde okyagala n'obwesigwa. N'agamba nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri zaffe, mu ngeri y'obwakatonda mwe wakolebwa. Katonda si mwesigwa, naye ng'oluyimba lugamba nti ayi Mukama wange oli mwesigwa nnyo ssebo. N'eyimba lya nti abalala si beesigwa naye gwe Mukama oli mwesigwa. Ebikwano olumu si mwesigwa naye Mukama osigala oli mwesigwa. Bantu bangi beesiza abalala ne babayiwa. Katonda bwe tutyo nga bwe tuyiye abaana b'abantu, baana bannaffe oba miganda bava mikwano gyaffe, bwe tutyo nga bwe tubayiye, bwe tutyo ne Katonda bwe tumuyiye. Weewuunya omwana w'omuntu ekikolwa kyakola, omwana w'omukazi, omwana w'omusajja ekikolwa kyayinza okukola noga kyono, naye yatondebwa Katonda. Ye yatondebwa Katonda naye yava ku makubo, yasesetuka okuva ku kkubo lye, yasesetuka okuva ku kukkiriza kwa Katonda, yasesetuka okuva ku biragiro bya Katonda, yasesetuka okuva mu butonde bwa Katonda. Ngambako nti aleluya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Obwo n'osigala mu bwesigwa obwo bwa Katonda, ne weesiga Katonda, n'osigala ng'oli mukazi mwesigwa, musajja mwesigwa, muvubuka mwesigwa. Abavubuka mikwano gyange mbagamba mubeere beesigwa. Amiina. Etugambye Bayibuli nti Katonda n'atukola mu ngeri ye, n'agamba tukole omuntu mu ngeri yaffe. Awo Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe, mu ngeri yaffe.
afugenga byonna eby'omu nnyanja n'ebinyonyi n'eby'omu bbanga n'ente n'ensolo n'ensolo ez'omu nsiko na buli ekyewalula ku nsi. Kati wuliriza, Katonda atwesigisiza ebintu bye. Bw'ona oddayo mu lubereberye eriwa, bw'ona osoma lubereberyemu, Katonda buli kye yatondangamu ng'agamba kirungi. Buli kye yatondanga ng'agamba kiri ekyo nga kinyumye. Kati atuwadde okufuga ebinyonyi. Naye twebuuza abaana b'abantu tuyinza okuba nga ebintu ffe tubimazeeko eddembe. Atuwadde okufuga eby'omu mazzi. Naye olwayo bwe tubigobaganya bwe babitondera bye twandikuumye. Twe tubigoba. Osanga omusajja ng'akutte ebimotoka ayiwa mu kisenyi, ayiwa wayita amazzi, ebikere gye bisula, ebiki gye bisula, ebisula gye gisula, azibyeyo. Naye ekyawandikwa kigambye babituwa kubikuga, kubikuuma, kubirabirira. Yatwesiga birabirira, si kubisaanyaawo. Obwo bwesigwa. Waliwo ebintu ebitateekako maaso naye nga bigenda tuvunaanibwa mu maaso ga Mukama. Waliwo ebintu ebitutafaayo kutwala buvunaanyizibwa naye nga bigenda tuvunaanyizibwa. Bigenda tuvunaanyizibwa musango mu ggulu. Kubanga bibambi tebirina tubumba, ffe tubimazeeko emirembe, naye Bayibuli egambye tinaatwesiga okukuuma n'atuwa obuyinza okufuga. Yatuwa obuyinza okufuga. Omuntu bw'akuwa okufuga aba akuwadde obuyinza. Bw'akuwa obuyinza aba akuwadde amaanyi. Oteekwa okusigala ng'oli mwesigwa mu ebyo Katonda by'akuwadde. Bwe baakuwa omulimu ogwo bwe bakuwadde, baakuwa omulimu, bakusuubira okubeera omwesigwa. Abakulembeze mu nsi zonna banoonya abantu abeesigwa. Omubaka wa Paalamenti baakulonda naye nga baakulonda kubeera baakwesiga. Naye byokoze abaakulonda bano bye baakusuubiramu oba bye bwesigwa bye baakuteekamu. Kansala andaba, Teacher andaba, Pastor andaba, muweereza munnange andaba. Katonda atuwadde kulabirira, atuwadde kusumba, atwesigisiza abantu be, atwesigisiza eggwanga lino, atwesigisiza ebyalo kwe tuli, atwesigisiza community kwe tuli, atwesize bwesizi. Naffe tuteekwa obutamuswaza ne tusigala nga tuli beesigwa. Obwesigwa kigambo kikulu nnyo baana ba Katonda. Buli lw'olemu okukola obwesigwa oba ova mu nteekateeka za Katonda, oba ova mu pulaani za Katonda, oligino ya Katonda. Katonda bwe yali atukola yatusuubira okubeera abeesigwa. Kale mukazi gwe Mukama akusuubira okubeera omwesigwa. Musajja gwe tokiitinga mukazi wo, Mukama akusuubira okubeera omwesigwa. Ondaba makyagaalero, ondaba makyagaalero. Oteekwa okusigala ng'oli mwesigwa. Mukazi gwangoberera, mukazi gwampuliriza kuva leero amakyagaalero, oteekwa okusigala ng'oli mukazi mwesigwa. Katonda anoonya abeesigwa. Abagagga banoonya abeesigwa, abaagala okuwasa banoonya abeesigwa, abaagala bagaba emirimu banoonya abeesigwa, ayagala okuzimba ayagala mwesigwa, ayagala okuwangula ayagala. Abantu banoonya abeesigwa mwana wattu. Abeesigwa baboogerera, gundi akola bulungi, yajja kumaliza ennyumba yajja gizimbe gwe. Naye gwe otaba abeesigwa olikuwa ssente ng'obulawo. Lwedda ndibawo obujulizi ku kye bayita obwesigwa. Nze bwe nayiga okumanya nti obwesigwa bukulaakulanye. Okimanyi n'okuwa obuwa ekintu nga kya kintu oba bakuwadde ssente zikolemu bw'oti nga bakolagana n'abantu. Omuntu ayinza okuwa ssente n'agamba nti za mmere n'ozigulamu essuuti,
oba tokoze bwesigwa oba tokoze bwesigwa. Bayibuli egamba nti omutukuvu bw'alayira ne bw'afiirwa teyejusa bwesigwa. Eggwanga lino tunoonya abasajja abeesigwa, tunoonya abakazi abeesigwa, tunoonya abakulembeze abeesigwa, tunoonya abantu abanabakusitowaza gavumenti ez'emmere abeesigwa, tunoonya abantu abanayimirira mu bituli abeesigwa. Katonda anoonyayo omukazi omwesigwa n'omusajja omwesigwa. Katonda atusuubira okubeera abeesigwa kubanga yatutonda tubeere beesigwa. Erinnya lya Katonda omulamu lyebazibwe. Abandaba mikwano gyange, abangoberera mikwano gyange, abanjagala mikwano gyange, njagala kubategeeza tukuume ekigambo bwesigwa mu bulamu bwaffe. Owasa muno beera mwesigwa, beera mwesigwa eri abaana abo. Halo, beera mwesigwa eri abaana abo. Katonda bakuwadde kubanga mikwano gyange mwenna abangoberera era abandaba amakya ga leero ku Star TV, ndabye abantu mu buweereza bwa Miracle Bible Church abazise ne tubatendeko obwesigwa. Olwaleero bali wala bakulaakulanye, Katonda abayimusizza. Buli lwoyiga obwesigwa, buli lwoyita oyiga obwesigwa. Obwesigwa tebutandikira ku binene, obwesigwa butandika n'ebitono. Mukyala wange nkwesiga nnyo ng'okyamuteresa 10 bw'oliku n'akakadde bw'oliku n'akakadde nga tokyamuteresa. Obwesigwa butandika n'ebitono, obwesigwa butandika n'ebintu ebitono. Tulaba ku lubereberye ensi tennabaamu bintu bingi nnyo eby'omuwendo, naye Katonda atandise okwesiga omwana w'omuntu. Agambye nti tumukole mu kifaananyi kyaffe, nimukole mu kifaananyi kyaffe. Naye akola atya? Akuga ebintu, akuga ebintu. Haleluya, akuga ebintu. Katonda kyayagala, mwana wa Katonda ayagala omukazi, ayagala omusajja oyo agenda okubeera omwesigwa. Ye Katonda bw'agenda okukozesa, yoyo agenda okulaba ekisa, yoyo agenda okulaba obuwanguzi, yoyo agenda okulaba omukisa gwe gwa Katonda nga gulabika mu bulamu bwe. Lwaki? Kubanga Katonda ali wamu n'abeesigwa, ali wamu n'abakazi abeesigwa, ali wamu n'abasajja abeesigwa. Tunayiga okubeera abeesigwa, ebadde bitumenya tebigenda tumenya. Betunayiga okubeera abeesigwa, ebadde bitukaabya tebijja tukaabya. Betunayiga okubeera abeesigwa, obulamu bwaffe bugenda kukyuka, bubeere ddala obw'omugaso, bubeere obw'ensonga, kubanga tuli abantu abeesigwa. Andaba era ngoberera amakya ga leero ku Star TV. Osobola okusalawo okutandika okukola obwesigwa, osobola okusalawo okutandika okukola obwesigwa eri omwamukyalawo. Osobola okusalawo okukola obwesigwa eri abaana bo. Osobola okusalawo okutandika okukola obwesigwa eri boosi wo. Osobola okutandika okukikola ng'oyimirira ku byawandiikibwa, ng'owagirwa ebyawandiikibwa, ng'oyimirira mu kiseera ky'ebyawandiikibwa. Haleluya. Tandika okuyiga ekigambo kye bayita obwesigwa. Katonda akuyambe akulungamye ku bwesigwa. Olunyiriri wano mu kubala banoonya Alooni alabirire Abaleevi kubanga mwesigwa. Bamulonda wano kubala 3, olunyiriri 32. Alooni
atandika okubeera nti bamutunuulira ku lw'ennyumba y'Abaleevi. Ani anaalabirira nga si mwesigwa? Ani anaakuuma enfaamu nga si mwesigwa? Ani anayimirira ku bintu by'abantu nga si mwesigwa? Ani ayinza okuteresa omunyazi omubbi ekyapa kye oba ekyobugagga kye? Buli muntu yenna mu bulamu buno anoonya omukazi, anoonya omusajja omwesigwa, ne Katonda bw'atyo akyanoonya. Baatuka mu ggulu nga banoonya ani anajja ku nsi okulokola omwana w'omuntu. Katonda n'atunula ne yeebuuza ani anaatugendera. Oyo gwe anaagenda ateekwa kuba mwesigwa. Oyo gwe banaatuma ateekwa kuba mwesigwa. Ekisooka bwe bakutuma ne bakulonda baba bakwesize. Banoonya omukazi omwesigwa, banoonya omusajja omwesigwa. Baana ba Katonda abandaba amakya ga leero, yiga okubeera omusajja omwesigwa, yiga okubeera omukazi omwesigwa. Obulamu bwo tebulizitowa. Abantu bagamba nti obwesigwa tebugaggawaza. Enjogera y'ababi naye enjogera y'obwakabaka bwa Katonda, omuntu omwesigwa asukkuluma. Omuntu omwesigwa banoonya munoonye, bamunoonya nga bagamba nti oyo gwe twetaaga. Njagala kumaliriza mikwano gyange amakya ga leero, njagala kumaliriza nga nkugamba ekigambo obwesigwa kintu kikulu nnyo, era tukiteekako essira kwe muweereza ba Miracle Bible Church. Okulokoka obulokozi n'olokoka tekimala nga toli mwesigwa. Okwatula obwatuzi Yesu tekimala naye nga toli mwesigwa. Tugamba nti oteekwa okusigala ng'oli mwesigwa. Musajja gwe ng'oli mwesigwa. Muwala gwe aweereza Mukama ng'oli mwesigwa. Mu bizinesi gy'oli ng'oli mwesigwa. Mu mirimu gy'oli ng'oli mwesigwa. Mu LC mw'oli ng'oli mwesigwa. Oli wa LC naye ate gw'otunda amataka ag'empewo. Oteekwa okubeera omwesigwa mu ntebe mw'otudde. Oteekwa okubeera omwesigwa mu ofiisi mw'otudde. Oteekwa okubeera omwesigwa mu kifo ekyo mw'oyimiridde. Njagala kumaliriza nga njagala okubeebaza olw'okusalawo okutuulirizanga nga Miracle Bible Church bwe tuleeta amawulire gye muli. Abantu bangi baweereddwa omukisa, nimanyi nti naawe ogattiddwako ku abaweereddwa omukisa. Mukazi gwe, musajja gwe, tuula wansi okole obwesigwa. Ojja kulaba ng'ebintu bikyuka, ojja kulaba ng'obulamu bukyuka, ojja kulaba ng'emirembe gijja. Abantu abamu mulina ebintu ebibisibidde ku mitima gyammwe kubanga obwesigwa tebuliiwo. Nzisa abakazi bangi naye ng'ekibasse obutaba bwesigwa. Naye nsabye Katonda akuyambe osigale ng'oli mwesigwa. Kale njagala kusabako naawe nga mmaliriza. Kitaffe omulungi, njagala kwebaza olw'amakya gano aga leero n'olw'ekigambo kyo ky'otuwadde mu lubereberyemu 26 tulabye nga watwesiga okutuwa ffenno obusika okufuga ebintu byo ayi Mukama, naye era watwesiga bwesizi. Tukwebaza Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaaka. Nsabye amakya ga leero Sande eno w'abantu bano omukisa, era abadde bampuliriza bonna obawe omukisa, okyuse obulamu bwabwe obufuule bwa ddembe, obawe obugagga, obawe amagezi, osomesa abaana baabwe, ozimbe amayumba, obawe bizinesi, obawe emikwano, ogaziye weema zaabwe, ogaziye enguudo zaabwe zibeere namu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana Katonda omulamu, nsabira abalwadde bonna abadde bandaba. Waliwo omuntu alumizibwa, Mukama nsabye awonyezebwe. Alumizibwa omuntu alumizibwa kansa, alumizibwa pressure, alumizibwa siriimu, nsabye mukono gwe gumuwonye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana Katonda omulamu. Taata leka osisinkane obulamu bw'abakazi n'abasajja bonna gye bali ayi Katonda ataggwaawo. Obakomeko mu ngeri enjawulo, bakomeko mu maanyi ag'enjawulo, bakomeko mu kisa eky'enjawulo. Okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabye n'okwebaza. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Kakati mpuliriza, oyinza okwagala okwogerako Musumba Ssemugabi oba ku ssimu ye, oyinza okugenda ku mikutu gyaffe, oyinza okozesa layini yange
Simu yange eri 0752 052 94 kanjiddemu 0752 94 esimu endala eri 0752 97 osobola okukozesa ennamba ezo okutufuna ku WhatsApp. ojja kundaba era nja kwongera okusaba naawe, nja kwongera okugabana naawe. oyinza okuba nga olemereddwa okukola obwesigwa, tujja kuyigiza, tujja kuyamba. Ekyokulaba osobola okugenda ku Facebook page yaffe Miracle Revival Church Bira, page yaffe Miracle Revival Church Bira, osobola okugendayo era ojja kusanga obubaka bungi nnyo okutegeeza, era ojja kufuna ekigambo mu bujjuvu era n'ebigambo eby'ensonga ojja tusangayo. osobola okugenda ku YouTube yaffe n'osubscribinga, osobola okukozesa amanya pa Ssemugabi Jime, ojja kutulaba message zaffe gye ziri era ojja zisangayo. Mukama akuwe nnyo omukisa, tukwagala nnyo, tukwagalira nno ddala kubanga osalawo kyamaanyi nnyo. Keera ku makya obudde bwe buti n'otuteekako nga tunakola kirala kyonna. Twebaza Katonda atuwadde omukisa okutandika naawe amakya gano agaleero. Maliriza nga nkugamba nti osobola okukozesa enkola eyo n'otusindikira. osobola okubagira programu, oyinza okuba nga olyenga nti nsobola okubagira programu eno, okubaako kyenkola, okubaako kyenteekayo, okuba nga tubeera ku mpewo, okuba nga tuyimirira. Munnange gwe bossi waffe, gwe mukama waffe, osobola okukozesa essimu yange 0752 94 osobola okusindikako ekiweebwayo kyo, osobola okusindikako obuwagizi bwa programu. Tetuli wano kukusabiza na kuzitowereza kuteekako migugu, ne ekyo kyosobola Katonda kyakoledde osobola okuyimirira naffe n'okiteekako ku ssimu eyo. ejja kuleeta amannya Ssemugabi Jime. Mukama ajja kuwa nnyo omukisa. Tubaagala nnyo, musiibe bulungi, mbaagaliza Sande ennungi, mukume bulungi abaana baffe, mukole abasawo bye babagamba mu nnaku zino ze tulimu. Ate mwagalane ne banneiba, mugabane ako ke mufunye, tusharinge tulabe nga tuva mu mbeera eno okuyita mu linnya lya tusigadde. Nze Musumba Ssemugabi okuva ku Miracle Revival Church Bira. Mweraba, musiibe bulungi. Bye.